Mwabara kwe kumira kumukutu wa Ugandan lifestyle. Nzise gawa mureshidi. Mbagara jwe na James Zero kubira nga mkubira. Omchia ala Christine Nampeera. Avudeyo na ya nukura. Chie cha mureshidi. Okukola echo chemwala wa mkatambi. Ida kunambe zili ya wansi. Kujia njeba wale wa ausis, pusha, omugejo, sukari, amanya agali bebuka. Na wasaji na kusaidia chisengi tebita ambula abulonji. A Christine Nampeera wiki wede kuna kuloku satu au kusiero a launch ya gena maso na kubira anga ya sejama. Aga matize ndimu kazi muna dini nyo. Ndimu kiliza nyo. Era wembeera sapule ya angete mva mbulaku. Nekoro lunaku nagendo kubira anga nkole ichi kolu ichu. Sai na sapule ya ange. Sitani ya nyambala. Wansonga yansanga sirina sapule yange. Era banene agamba nti ye okukola ekintu ekifaanana ko bwekityo kyava kubeera nti nno akatonda teyamusembeza kumpi kwolo lunaku. Agamba buli wabaddenga atambulira neyo nayo gyabaddenga ayita abaddenga sapule temuva mu bulago. Era bw'otunuulira kye ekifaananyi kiri awo eyo sapule gye tugenda maaso n'okubeera nga toogerako. Kali agamba nti sitani kore ya musanga nga tayambadde sapule ye era nayanguirwa okumukema. Kale mumbera bwetyo omusanga agamba nti inze nzikiriza nagukola naye sitani ye yandetera okukola ekikolwa ekifaananako bwekityo. Singa teyali sitani yali badde nga tachikola. Era agamba sitani yamuletera omukema nave waka nga tayambadde sapule ye. Kale Rosale yesapuli yensonga rachi Nampeera agamba nti yakola ekikolo ekifaananako bwekityo. Anyway, abantu abamu ndowooza naddala abasiraamu asobola okubeerawo nga bayambala enkofiira ne kanzu oluusi afuna ensonyi okuyingira mu bifo ebimu aka bananda batya nga nyingidde mu bbala nga ntaddeko enkofiira ne kanzu. Kati okwewala ebintu ng'ebyo ogenda okulaba nga ne waba yeetumikiriza n'ayingira era abalala bamusangayo bamugamba gwe ssebo limu kuswaza ddiini ya Buisiraamu wali badde okwata ekkubo n'ofuluma wano. Kati nono osanga sapule we yandibadde ajambadde buli we yali gitunuddeko bw'ati yayitegedde nti Katonda waali era amulaba era ndowooza teyalikoze kikolwa kifaananako bwe kityo. Kale byebyo ebya Nampeera. Kadugenda kubalene mu ggwanga era South Africa. South Africa eno waliwo ababbi abadde batera okubba emmoloka ezitambuza sente. Era ababbi baneeno poliisi esobodde okubeera nga ebattamu abantu 18. Ku bantu 18 kubaddeko abasajja 16 nga kuliko n'abakyala 2. Era waneeno amasasi agavuzaawo mu kitundu kye Limpopo munnange gavugidde eddakiika 9. Eddakiika 9 ng'ebyasi bivuga ebeere ssaawa emu n'ekitundu. Era bwetyo poliisi yasobodde okubanga omulimu gwayo ekolera ddala bulungi newankubadde nti ate bo ng'abasirikale baafunye omuntu waabwe omu eyalumiziddwa era n'addusibwa mu ddwaliro nga alina ebisago eby'amasasi. So embeera bwetyo yabadde South Africa nga bagenda maso n'okubeera nga bakola obulumbaganyi ku babbi ababba emmotoka ezitambuza sente. Nze Segawa Mureshidi.